program zura mazima na kuchana ya fair zura mazima express wetu wetu transfer na tena ndio kwa kakande the unbelievable guy the guy that chama mama ndebata tuwele na mtesa kwa Derek wetu wetu tambo na barabara kabisa ngao ndio chukola bulijo Nesso can to me the Mulonga Australia and have been a stern and your to me the baby. I love you so much. Mulonga Australia, Mkwagala nyo Mkwagala Dala, and to meet the Kunyu. I repeat, Mulonga Australia, and to meet the Kunyu in your Gedala. Then I have my mom, Balimu Canada, then to meet the Kunyu, Avata Balimu America. I love you so much. Oh, na God, oh, God, oh, God, I want to tell you one nagana. See, Bam, better be day, while I want to Balimu Finland. Bera bidda manya bwe bazijukide njya batumira bali mu South Africa anamwe batumide ko nyabali Sudan wano Sudan ya Bashir ne Sudan eno ya Salva Kiir mwana mwana batumide ko nyenye dala when we come to Saudi Arabia I love you so much abantu bali mu Jordan Oman Kuwait, Bahrain, wanaona mbagala nyo mbagalira dala. Bali wano mu Uganda atemo musingo kuba nti ne kintu kino mukikukusiza okutuuka wano. East African guys, I love you so much nawapenda sana. Ngawe magambi mbera omuntu kakanze the unboyal guy, the guy that your mama about. Tusome tuta tumira wano musomo tutumira ne utesa kwa na Derek. Ya ina manya manya nyo mpozo ina manya ki. Kafumi si empiso te yesigamwa njabuto Mpazi lenye achite, atulako mzimu kwa kasegu Mbazeko na manyago, ina manya chika chamala Agogoli ya weka walo Mulongo mkutu vida, mgundi ya ne, mulangira Mulangira ya niyo mwuri mulangira mufere Oye mulangira, gundi Ono mulangira ni yampe take Wala asa jamu ya Chimbugwe Amanya kia chimbugwe? Mayini, hili chimbugwe Wala chimbugwe, yaompe taka sewa weka jansi Nagendo Nagendo gendo uka waka ngambuze chapa cho chiriwa Ana kakuta hunde kwenye mulangira Na waka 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 mugana wana mbagala nyo mbagala dala So, nga watu chikoda mulijo Program weno, remember we cross stopping Nga mbagambi nga ngambi entino Bantu wano mchalo no tuite abechika basobolo kubanga beto ndero mchalo uli if not sigenda kukola chi sigenda kusanywa mama right now she's in very bad condition chovola bakati nakubide ko binasobode abalala baganye abalala basubiza mubagenda kujja naye sawa zinatabana bakujja because bali supposed okubera abana mukaga temuli mukate mwali musavu Okay, kakati abamu tebaze abamu bangambi bajja abamu bangamba ne songa tebagala zuulira ensonga za wano za batama ensonga za samu za batama but good enough tugenda gena nempo ne meeting abana batusanze mu meeting tujja genda nabo abana abaganye bajja tubudde ensonga lwaki baganye osanga batumya ababaka otherwise ngenda soka nkutwale ko mu flashback katono nnyo je twava meeting program ya semba yo ku nsonga za samu yali owanup yafa kabenje katugende Alto vanyi mamu flash baka tono nende nitukomeo Nyo Sinza mwalo yobi yanko labi yonna byonna Zena muso nyo wangu o mungu Yaga wangu tegezi Nina dara chiche nakola Saga la kulekana na wabula kanyinyo nyole umalu Sibu yinana chiche nakola Zenjaga wangu uire Mpala naza mwene mama ato ziteka mungu Bagenze agenze mpola ngategela mama bichibi yakola chi biyakola nibo agezaako okujja wano okubanga yeetonda tomutegeera aba ayomba buyombi aba ayagala kutagula butaguzi naye nze ng'omuntu nasalawo enokusinza maama embeera gy'alimu nasalawo ne mbasonyiwa nekye sisaayinza kukola kwe kugenda mbya emizizo gyabwe tukole ebyagaana byagaana ku ntandikwa kati sikyayinza juzi baaleesaawo omusawo simanyi baamugyeyo liweeru ne bampita mbu omusawo nampita mujjange olabe Ningane era naganiddewo wano ekyo sijja kikola era sijja kikola So that's how the program was so ne because twaga to saving n'obulamu bwa mama nasabye omukyalo ono tena at least to having a meeting esembayo n'abantu bana bafamira abalala tulabeko batuweko views zaabwe abamu baganye exactly abamu bo banakubye simu kasitana bawulidde n'omumaruka kande nga ne bangamba tuddamu kuba ku simu yaffe we are facing a lot of problems ebizibu byetuyina waffe byava ku samu bitumala mama bye yaleetwa in fact mutabani we yandibaddenga mutabani we adda yandibaddenga adda ku samu ye yangambiddewo nti nnyo Mama wafa afe, nzikatisa zinombala nyo sina mama because mama bintu biyakola
bimbonya bonyeza familia yange abikola samu ngata samu ali mu familia yange kati ndi mkono na sente nyingi netambulira kinyiriza samu abamu naba wala abalala bwe bati bangambye ne bangamba mwamu bafafe so simanyi atenga olukongolo baluteka nyo ku sister abo muto nti yakukutanga ne mama ye tata yagambye omukazi taddamu kulinya mu makagi era bwoba awonye obata awonye tasobola kumuttira mutabani we nasigala nga akyali mukazi we naye mwenyini nyini tata agamba watyanga naye ajja kufira mu bintu bwe bityo nangambira ono umaru oyo mukazi sisagala nakuddamu biwulirako ateze sikimanyinga mukazi wange bwaba afa afire mu makaga samu bwaba muzika muzika naye taddamu kulinya so it's like the family is not together era family mutayagala nakuyigira tebagala na bameshoninga manyaga abo mu bino bi program so we are here today so ngenda kusaba at least mfunyeko yandi badenga sister wa mama basomula at least ajja kuba atunyonyola ko tubulire ye kicya simbo kumanya kuri tukono so ngenda kubuza mu kumkambu kampani kire ku mama wa mama je bale ko Nawe je bale ko se kale je bale abana bali watu abande twakiriziganyiza nti na abana bali nokubera wono wale yo bana babaddewo ero ba bale se na bale eta nakubbi na bale eta ola meeting yene yo Ne bagenza au duka baje. Okay. Ne tebayinza ira kubera mu meeting ye. Era saga ze badengena kugamana at least ku keeping ekitiba kyabana tuleme bayinza mu meeting za bakulu. Ne nga bowe bali se. Okay. Kaso kembuze. Wana watu tudde tutude mu mulyango. Yes. Siwe kiri siwe mulundi ogusemba yo kutula. Yes. Se njagala okubuza nga tutandikira wano ono mumanyi. Mumanyi se. Ono mumanyi. Mumanyi se. Omuyito kya. Nazara wange yadda ko oni yadda ko yo tegezo mu manyi bulungi naye okumanyi amanyi naye kaka ntandikira ko linya oneje bale ko Yes. Manyi ntandikira kuba kade sa njagala manyi abantu be nabo mu meeting bebani bamo tegede because wadde za banne yanjuli de naye njagala na abantu laba nabo bakole ki mategere na je bale ko kade sa naye je ama no mumanyi Mwade sister wangu. Omuito tia? Muganda wangu, nze muda. Okay. Chicho umanyi? Kusonga zi? Nisonga manyi nyingi. Chichi exactly lecho chongambo mbo umanyi. Biche bibibibibi vyo umanyi. Waliwe bere chari nungu makabati sawa. Gane mama, muganda wangu yinyini. Mama wa sawa. Yaku atagana na mkamu wana. Nitubeera aho ng'abimbuulirako ne mugaba lwaki tewesonyi wa maka gasiga mutabani waffe oleko nti mukazi we bagugulikane naani ne bba okusinga bwe okuyingiramu wakati kubanga ffe banazala wetuyingira mu maka ga wakati mubaana ate tubungira okuboka lusi okubatabula ne mubuulire nga ddene naye ye nga yeesibye ku ki maka ga mutabani waffe ng'aga nti mukamwana oli tamuyisa bulungi tamwagala takola ki ne mugaba gwe tuyinza butamwagala Uwezo ngoli ya funa mkazi we. Baba ya funa mkazi we, siku wa mnoneza, mnumuwa. Kati ya makage yeso niwe, ye na alimirako. Katuwetuwa vwa hivyo nituwelane vigenanga vita ambla. Na janeli, ntunguli ila, ntulane wakari, wadu wanyina fulabili. Wanyina fulabili. Nema mkaba, kwa mbakaga umwana, mabanda baleke, beko lile vitu ya abwe. Agana. Kati, ubuzibunga bujao, masamu afuna accidenti. Yafuna accident. Tanyaga usoko kumanya mama. Gatafuna watu kako kusama kufuna accident. Ugwe. No, sister umuradi. Mwina ya bala mame. Mwina ya bala mame. Akati, ono yandi badenga bawa mwe. Ompulida. Bawa mwe oba yandi badenga bawa ono. Yandi badenga mulamu. Mwali mutu kilideko ngesunga zonde mwogera koko na ye. Ngabe yesa mtanafata na funa accident. Ensonga zonna twazituukamu. Era ne bana baffe. Yamugamba wesonyiwa abaana. Wesonyiwa abaana, bamu maka g'abaana. Naye nga tawulira.
bagabo mukazi simwagala ne tumugamba mukazi mwesonyiwe muvee kwa abaana baleke bakole ki ebyabo ne baffe enyini ng'amugamba naye muganda ngono nga takola ki atawulira kati kye kyagenda mu maaso kye kyabeera njagala nnyo okuwulira sitoola yo because njagala njagala nnyo gw'oli muntu mukulu njagala nnyo okuwulira side yenda because side ebbanga lyonna lye tuzze mbuda ya programu enu mbadde nga siwulirako side endala kati njagala nnyo okuwulira gwe ku side yo kye kyaddakawo ekyaddakawo nga tumeze okumuta yatandika ne mpiwulirako eyo nti alina watambula fe tumugala lwakyo otambula ku bintu ebyabaana oli mwana waffe fe tumuzaala amakaage mwono ogatabangula munofunamu ki ngwagendagenda eyo mubasawo agendagenda mubasawo bagenda okuwulira nga saamu afunye akisidenti ali ku kitanda mulago ye naayimuka yennyini naffe ne tugendayo ne tumulaba kakati bwe yayimuka n'agendayo mukamwana tetwamusangayo ngaaliyo muddwaliro nga taliyo ne tubeerayo bwetyo tubeerayo ne tudda kakati tewabuuzaako oba nabuuzaako na mukamwana aliwa kati ne mbuuza maama w'abaana mukamwana lwaki taliziwa mu ddwaliro oli maama yennyini ngaga nti ayi ne bw'atajja zoyo simwagala talinnyana wano sagala alinnye wano ne nga nti oli yennyini ajjajjanjaba ebba ng'amwesa mula bwatyo ne tuvaayo kakati bwe twavaayo okugenda okudda naku nga bbiri okudda okuwulira mu ddwaliro abankubira essimu nti omwana yakoze eki omwana yafudde era netugubaguba netugamba omwana yafudde nti ye ne tutuuka mu ddwaliro ne bajjayo omulambo tugenze mu by'okuziika byonna ono mukamwana nga simulaba ne ŋŋamba maama muganda wange mukamwana aliwa n'abaana eyandizze n'akola ki n'abeerawo kati wuno tugenda kuziika emikolo gyonna tulina okukola emikolo gyaffe emikolo tagikozeeko n'abaana tetubalaba kakati maama nga ati oba tebajja balekeyo fenna tetumugamba ne bannyiraffe abaaliwo bonna tubaga ti baabaana balina omukazi alina okujja n'abaana ne tubeera awo waayitawo akaseera katono tumaze okuziika ne bagamba nti ate ono yazze oluvannyuma naye ng'emikolo giri gyonna egy'okuziraga tetugikoze twana nga tukola ki ne mubeera nga temuli awo nga tuli awo kakati bwe twadda tubazizeeyo nga mpulira nti ate mukamwana ebintu maama muganda wange yabifulumiza n'abikasuka wa ebweru kati maamaagala kubuuza abaana bano bonna onansonyi okusazaamu sitoola eyo naye waliwo bye mbanyagala abaana bye baffe babitegere bulungi nnyo abaana bano bonna bonna oli baalina omukaaga ompulira abandibadde nga oba ba bulaatha oba ba sisita ba saamu okitegeera baanabo baanabo baana bange bo baayogeranga ki ku mulamu waabwe kiki ekyaliwoawo because oŋŋamba gwe n'ogamba sisitawo gwe n'ogamba sisitawo ne siwulirayo oku bantu balala aba famire bo ba baana bagambanga ki ku mulamu waabwe waalingawo omwana omu nga ye alina byayogerayogera ku mulamu we naye ngaera yekutte eno kwani kuffe ku maama bogera nefamire ngeri etya famire yonna ngeri etabanguse ebintu ebiteredde bulungi nga bwomanyi omuntu okufa bwatyo bintu nga tubiteredde bulungi kakati ebintu ebituuka n'okututaba mpulira ebintubabisudde ewere olwa mukamwana neŋŋamba ate ebintu bisuulebwe nti ye agende tumugobye ava ewa saamu agende neŋŋa nti ye omukazi anaakuumirawo abaana naye nga waliwo ate omwana we omwana weoyo mukamwana ng'ali nnyo okukuona ani nti oba agende mwannyina mulamu we ng'aga nti aa oba agende naffe tetumwagala gundi twakyawawo dda biki kakati munnange ng'omukazi basuula ebintu bweyo oluvannyuma ennyo era ngenda okulya nti aa bamutaddeko muki boyzi kwota gyakola ki ne mbuuza olwo abaana bali luddawa nti abaana abamu bali ku lwabwe abalaba nabo baali nabo kati kwe ebyo byosinga okumanyako kati njagala buuza mama nga kasooke nkuleke njagala funa statements z'abantu banjawulo nnyo ekitegeeza oli kituufu tegundi teyaliyo mu ddwaliro teyaliyo wakimanyako nebamukubira ku ssimu bata wakimanyako saakimanyako okitegera oli because njagala nnyo kati okuwulira statement eno meeting egenda osembayo gyetugenda okulaba oba tusanyiwa mu sisitawo ba nedda oli naye njagala kumanya ensobi ze ontegeera maama oli
bwe nkolega naye ne bawe yali etya wali ajimanyiko bali nangamo butabangu ko butonero biranga mmaka ninge nkolaga nira yali ono ne bawe e ne bawe bwe nkolega nayo ne sa mutabangu yali etya mze yali nunji naye sho twayinga mba mama okuteka wo lukonko mukazi we nali ne sa ebene bito kabwao okay sam gogo ulira mawulire nti oli muwalawo uli walisiye mtosego badonga ba yakukota galanda lwacho tyo muogira ko nga ulira tero bavuma omwalo mzero kuva mtongo muwala wa kalacha nga sitanyo kuogera na bana nabe benjogera nabo no yo nasimu kwano kwa mwenyewe nga simu kwano kwange yavanga yo likasera nga yala kumpi kuku atamchi mukamwa ningati umwana yo kamweso nyoganya benjogera nabo bola baba abedembe mweso bolo kubamba ulirira na ulira niyo yo ngo urumugamba ko nabuka nayo gali kukwata mukamwa kati nzira ne mweso niwa walio ulideko oyo nga yatula program yako wajira makoba walio bibuddeko ko inzo kupaka toina budde bwa simu babira bakutambi na yego walio ulideko ko nga uliaga manno kitufu sister wo yavira ko kufa kwa Sam nachuli lako chako isa chitya baba bachulo baba chitwalo champisa ubi era nange ne silika ero kuvolere bize bito emu ne yesoni wa muganda wange nganga ntibo nayingira munyo oboli sibana rozaki ne nesoni ya dala era techiba nyo chi kunkubira simu ate kujja wana nandi bade sisobola ne chichi bacholo woza bwuda sister wategera dito na sister mulwandi kina alikonde amaze banga amazaba nguri ati mulwadi ngalwa chikwetoja ngalwa chikwetoja no mulwadi ati ngandoza ati mulwadi eh jali watu ate bintu ebyo bokadde omuntu abere mukadde mukasera alwala alwadde ki mwati alwadde ki alwadde ki ati ebyo bokadde omuntu ogenda okula endwadde tezikugwako nenga simanyi ti byati byadala byabanyi bangambye no sam alumba bali ya babanga bani mjagala nyofuna mazima because buli mtu abadde nga yogera chicho ku chicho buli gwokubira simu ayo bali abataze buli gwokubira simu nga avuma kumya yogera bingi tokola bakati go mukadde go solo tubango tubulira amazima banga meno sam alumba family zabo ngere go sam yali akubuye kwa mu family nze sam tanumba nga ne waliwo ebintu ere bijja kubana kubazukuru bafa abamu kubantu ntubwe ne ngamba mu makaga nange nenjagala okuzaayo ninga nti omwana ono obengeri gitushakola mikolo byebimuleeta ebintu bimukozesa ebintu bwebityo naye nga si byamaanyi nnyo bwetakulumbangako naye atagira bijjira mu bantu bo obuwulira mu baana mu baana nakozibwe nti babadde bwe ninga nti oba omwana ono nange nendiwoleza omwana ono emikolo nga tetwagikola obaoliawo ajja kukola ki nga nange nkirindiridde oba oli awo kiyinza nange okukola ki okutuuka kuntuukako ggwe wali oyesuddekoko n'ogenda eri mulamu obanga ovutanga bakugamba oke kwamuliza mu boys quarters abeeramu wali ogezezaakoko okumunoonya omugambo owaayi kati nga oli muka mwana ono kitebi muwalawo wali ogezezaakoko okumunoonya n'omugambo emikolo gino tugimale saamu alekeraho okutawaanya abantu muka mwana oyo namukubirako ku ssimu ne mugamba golozo otya ku mikolo giri gyotakola abaana bo banaatereera emikolo tewagikola abaana olooza banaabeera bulungi nanziramu kugabiyanziramu ate nange nebinyiizamu bunyiiza oke ebyo byebigambo byamaanyi njagadde nnyo okusooka kuwona ebigambo bye kanzire ku nyaabo gyebaleko samu wali omuyita otya amannya go sooka omula amannyago amannya gange nze enjo enjo kati ekitegeeza oli malayika kitwale bwotyo ssebo oyo mumanyi oyo ono andi wano mumanyi ssebo muto wange muto yessebo kiki kyomanyi ku nsonga za samu era lwaki mubadde nga wembayita temwagala kujja ensonga lwaki tubadde tetwagala kujja ebintu bino engeri gye byatandikamu kwegamba byaleetamukko obutabanguko obw'amaanyi si kunze nzekka wabula waliwo ne baganda bange abalala abasigaddeyo nabo baganye okujja ku lw'ebyo ebyaliwo bo nga baakooyera ddala wannange kennyini wano waali wantamira ddala nga saagala kudda wano ku lw'ensonga ezitali zimu oba owulira ebintu byajja byamangu nnyo
tugenze, tuzise, tuvuddeyo, atebi na atebiri, kwe gamba, tetwategeera kituufu. Wabula ewankubidde essimu, nengezaako nzije, tulabe oba tumaliriza ebintu bino kubanga ye Samu afuuse Samu. Twali bulungi nnyo nga ndi mufumbo. Amaka ga kwe gamba si kya awanyagala okumanya because nawe akukubidde essimu era nange wangambye nti Samu nanga nyononedde amaka nembuuza brother wo eyafa akwononera atya amaka go. Ekituufu kiri nti Samu anzijira nangamba mwannyinange njagala tukole emikolo mugikole oba okitegeera Samu nankozesa Samu nakukozesa kyesa tenga mwannyinange omusajja n'atuuka okwetamwa. Wo ulira amaka nengavaamu ndi mukazi kunange mbonabona abaana abandwaliro omusajja yatudduka nako tacyayagala nakulabirira abaana ku lwa Samu naye owankubidde essimu nengankanzije tulabe oba tujja bimaliriza kakati gwe tewetambulirangakuko kyogamba sobola tutuuka ku mbeera eyo n'otetambulirako mukwano nagezaako naye nga buli woogenda baba tugamba mukwatagane ne mulamu wammwe n'oyo maama mwennyini mukole emikolo gye mutaakola mujja kuba bulungi. Kati nze mukwano kyebuuza abasigaddewo beekwasa basigaddeyo abaana bameka? Basigaddeyo abaana bana. Abaana bana bonna tebaagala kujja? Tebaagala kumanya. Waliwo bamuyita ani omulenzi oba ye yani Elvis biki? Robert. Robert? Yes. Ye namukubidde ng'avuma buvumi ayomba buyombi ye tetayagala kumanya nsonga za maama waki? Bonna tebakyayagala kumanya kubanga bagamba maama ye yeekuusizaako buli kimu ate kati lwaki ssaawa zino atuyita mbu tubibeeremu nga yabitandika n'ono munne. Ono muto wange. Kyembuuza, kiki kye mwalaba nga maama kye yakulanga n'oyo? Baalinga aba, nga buli nsonga yonna era n'okumaliriza okuziika ffe twajja luvannyuma naye nga bo batuse dda wano. Oba owulira, ffe twajja luvannyuma ng'era bw'obimanyi, ng'era tumanyi naffe mulamu waffe oyo yayivuddeko obuzibu naye tugenda bizuula nga bano babiri maama okusingira ddala maama yamanyi ensonga ezo. Nawakubadde n'oli yayina ebizibu byeranganye oyo mulamu waffe naffe tetumanyi bulungi. Bwe buzibu ki bwe wayina ne mulamu? Nze Samulinaako nnyo obuzibu bw'amaanyi naye olw'okuba nti n'oba owulira ebigambo okuva eri maama ate nga maama muntu mukulu so nga agezaako nnyo bagamba mubi nnyo biki ebyo bwe bityo era nga bw'obimanyi we bibeera se. Mbuuza. Yes, okutunda ebintu bya Samu kuma mwenye bani abenyigira mu kutunda ebintu bya Samu n'entebe zaalimu nakye maama n'oyo nono era ssente baaziryaba babiri baffe taata nze omanyi nkwatagana nnyo ne taata taata kwe kuŋŋamba lwaki gwe oli bw'otyo lwaki temuva mwezi ensonga so kwe kugira bwentyo nze ne mbivaamu bo ne tubaleka naddala nze yasooka n'obbivaamu nga mpulira bintami ngamba owaaki taata waayogeredde ekyo ate ye tatuliika ate nga ye taata ndi mukwano gwe nnyo ne mbivaamu. Kati nze kyembuuza ssaawa zino yes, wawulira otya muli bikozi mwenna mwenna mwogera ku kukola emikolo mwogera okukola emikolo mwawulira mutya muli nga maama agamba nti no akkiriza nti no yavaako okufa kwa mutabani we ate nga muganda we? Sinza nakumanya ekituufu kyatuluma naye nga tetukyalina kyetuzza naye ng'ate maama olwedda ayogedde naye ng'okwogera amaze kugwa ku ndiri byonna ebintu bimwefuulidde n'alyoka atugamba ebyo ebisonga bye. Kati gwe maama saa zino kadde yagatumukolaki? Simanyi nakumanya naye buli lwe nkirowoozaako mpulira bubi nti tugeze kyempulira muli nti katuleme ffiirwa abantu babiri maama ne mwannyinange katusigaze maama naye oba tumukozese kakalu oba ki kuba nange simanyi nange nyinza ogamba tumusonyiwe ate era nange nanneefuulira so kati sinnamanya kyakusalawo kituufu kubanga maama ye tazaana nakuyitibwa maama. Mbuuza mwe mulowooza lwaki maama ako yandibadde avaako okufa kwa mutabani wa ogwa muganda we? Maama ayagala nnyo ebintu by'eddogo kati ze nawulirako nti yali ayagala ttoono mukamwana nga yali tamumwagaliza yali tamumwagaliza kati n'abikola bubi ate laba eddagala we likwata mwannyinaffe
kwe kufa, chechavira kufa kwa saa. Kanzile chi. Mama, nga sinaba na genda woli, because woli ye mwuri demu nyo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 ny
mwabanga babiri ne mama kati mulabe bintu bibefulide twagala tumalirize obuko tebikwefulide ze enjo ndi bubi ori bubi ori ndara je nali munabaka gaga kati kuchi omanyi je ndi gwe jogamba hizo sura nyoko lote omanyi je ndi gwe jogama nyoka hizo sura kuli musutentia bibye mweka bitule muyeka ate muli babiri njagala nawo kirozeko oja kirozako kati nyoka kwandi bade nedda ati yagala kuba bulungi ati daba kuyogera ngoka mama okafoliriza mama okafobe bulungi njagala mukuru ona asoka yogera webale nyo tuzo wano taina byayogera sirika kayogera yayogedde ki yanga kiri omaze banga ngo jawami wadala ku face yono kana watu abye sonywa mwatu esonywa kafe kafe yake wandi jidedala twaza wanye kujja ate wandi nebaziza na yoko Robert yabadde wanye nokunga yayo kati boye basigaddeyo kicho la bichuse ndala namu abaze kujinga bifana kati no kugamba ebigambo bino manemba lanchi fa mungwe kyalla bo mulambo wali kibatu wako etamwa mwana alina kama tamanyi mama jinze ndi mama we eranga bulaya damu mkuru we kati ono mkuru we leta inza kumuti amuna akamu Mama ba wankowa bukoyi nacho kanchi manyenti wankowa. Era toyagali kasuzi. Ngalwachi sagali. Toyagali kasuzi. Kutemba koledera sagali. Linda ko omuchalo yonga yakola. Samu nakulabirira. Bolichimu naye mwamusasula chigo. Ne mama, mwamusasula chiyanda. Samu ngaya bakoledera birungi. Samu yanda bidi. Ati era sorry. Bali babiri. Bali babiri. Fukamira. Bali babiri. Ndoza gwe kozo wempi senya ja kusaba. Ndi mapisa. Fukamira. Fukamira. Suzi. Bagenzi je. Negendereza. Kugande je je bitu wale. Negendereza. Negendereza. Muri je twerenda wa era kaba kuba mwami oli. Sandi badde wano. Kati mugende. Kana tuchimalirize kulane. Kugande banya mwafa. Sitani. Oyagala ni tawana mule sitani. Nze gwali se sitani. Nze ndabiride mwe kera la kawo mosanze. Mukuze lanti mani. Mukuze. Mukuze. Funa ke wotu. Na yo oli kumama. Oli kumama. Anti mwansimba nemera zako. Kamuze enyewo. Angel. Angel. Wanje se. Bulo se buzibu ki obuli wakati wone ne bali boba mu family. Obuzibu bwa sana. Era songa zonna ze ku. Lwaki bulo oli mama be batavu. Anti bali babiri. Bali chimaru makiri chimu. Ekibaru makiri eki nze chimanyi. Atengera ke kijja chuka. Mama wemba nze mwana era ndi mwana. Nenda kwa mama nyinga byazala. Naye mwe mulemyo okukiriza. Che tulemyo kukiza mukole birungi. Ebirungi ate bibi kimwe tukole bibi. Tukoze bibi binji. Sina ni mama tali kundiri wali na ye we soze ne mama ate bitegerekeka. Bye mwogera te bitegeka. Soze ne mama. Sawa ibiri de kembera. Wo bangi yangagala mama abe burungi. Wandize wanongo yogera ngo omuntu jendi. Gwa yogera ngo omuntu nkulaba. Wakajira wano wakoledde ki mama. Moyambe ki. Obe burungi mama. Manyoka agenda fa. Oba ko nafa kubana ali nchivudde. Ati chegamba. Era kwa kuboli. Oja kwa sandi. Sawa. Oja kwa burungi oja fe. Oja kwa burungi. Ne muzika. Ani Suzi. Che nkubuza. Nze bayiza rero ntegedde ne erinnya lyo bulijjo simanyi erinnya lyo nti nogwe Suzi. Basuzi nga bobo ati webabeera. Kati nze mbuuza mwawoza lwaki famire yonna ekwesambye nga yasigaza gweweka. Bayina buzibu bwe bayina buzibu. Kati buzibu ki bwewoza famire yonna bwe kuyinako. Era be bamanyi babuuze. Kwenye bo bakubuuza buzibu ki bwonna nako. Buuza gwe because bo kama mama tayawula Suzi na Angel. Nene gundi takwagala buli omutakwagala gulwacho tali ayinza kugosobola okwagala sitani omulamba songa zaabwe beba manya songa tosa kwagala sitani omulamba mama singa nali njagaliza mama okufa oba sama okufa nandi bakubidde simu nemba buli mama cheyambu liranga asemba yokwogera eh byonna yali yekoza ati kati mukadde mukadde gwa mulyo owulira otya ngo mwana oli gozaalo obuzazi akedde ku macha tudde wano ali mukuvuma sina bamuse mpulira bubi nyonyonyo mpulira bubi atenga ne muganda anga ali kundiri ali bubi atenga ebintu kumpi bali kola noli mpulira bubi kati mwe sawa zino mwagala tubayambe tutya nga benyini nyini nebe twandi yambye because oli mwandi badenga mutudde wa mukati nga family ne muli mukuyomba buyombi nze wa makati sebo kyenda bye nze ne mama katuba abategeera ono tumusule bali toyina byotegeranga nyoko omulese banga kubiri kana Sirika, boyo yara yemutegedde. Naye kozo. Mama oyo muleke ye bwato tomumanyi. Kakati wa masebo za chenziza wana tumalirize. Njagala ntereze embeera yange. Kubanze ebintu byonna byetololera ku mikolo samu jatugamba okola ki? Okola. Naye nge mikolo ejo kugikola. Njagala muchala.
Mukyala mukwano mpulira. Njagala tukole emikolo bino byonna biggwe family temweterere. Abaana bakulire mu mbeera ennungi. Lwaki mutunuulira nnyo ekyemikolo? Nga mulowooza kye kivaako obusamu obuzibu. Ne mwerabira engeri Samu gye yafaamu. Mulowooza Samu tababonyaabonya engeri gye yafaamu. Anti atubonyaabonya kubanga kwajja emikolo kwe kugenda okwetooloolera buli kimu. Era ye abunzika atugamba mukole emikolo. We tunaakola emikolo buli kimu kigenda tterera. Naye laba mukyala waali abaana bonna nsuubira wabalabyeko. Bonna tebategereka naye laba amaka agavaamu balabaana. Ate temunnaba. Taba kuba mwami ono mumweba. I'm not going to be able to do it. Nze siri wede kati nkole kati nzijeyo Samu emagombe muzirage kubanga sibitegeere mikolo gye mugamba mulamu wange sijitegeere mikolo gyogamba kati nzijeyo omulambo nguzirage nga byagaana olwedde mwale moko nenyumba temwanganya jiyingiramu kubanga nina okujjayo olugoye olusembayo nendukozesa gye mikolo ze gyendowooza kati naagikola ntya. Nze sibitegeera bye mungamba okunkozesa emikolo ebyo byonna saabikola mu ntandikwa era ndowooza tebikyasoboka. Osijja kujjayo olugoye temwanganya na kuyingira mu kisenge kujjayo olugoye lwe nali nina okujjayo olusembayo. Okiwulidde ebintu byonna byonna nabisangawa nawe wenyini mulamu wange tewasobola ku mwe mwenyini mwogerera wano era mbeewuunya mwogerera wano. Naye bwe nalinga ndajanira ku geeti awo waliwo eyavaayo n'agamba nti oba abaana basigale wano oba kiki. Era bwe nakukubira essimu ng'abaana sirina kye mbaliisa wanziramu otya? Waŋŋamba toli bulungi leero kati oŋŋamba mbusama nnyabo sonyiwa sonyiwa kwega sibitegeera ze nabyensonyiwa dda ky'ova olaba sikyalina nabigambo byammwe. Maama kiki ky'osobola okwogera ku ekyo nga sinaba tunakudda kutuuka ku bawalabu because kati gwe muntu mukulu wano mu nsonga zino gw'okiikirira erumuseba ekika kyonna kyabeesamba. Olaba ne taata atuuka okwega Samba bajjani taata atuuka okwegana mula kati sisita wo kati mbuuza ku myaka gye gy'alina mulamu wo bwagaana n'agamba no sisita wo talinnya wange taddamu ne bwaba afudde tebamuzika mugenda kukola muti ku myaka gyo. Nze ensonga yange mbadde njagala emikolo gikolebwe gya Samba tulina era engeri gye tuyinza ogikolamu akati ono omwana muwala mwalange ne maama bamanyi ekintu kye baakola era bayinza okukikola ki okukikwata ebintu ebyo ne bikola ki ne bivuva mu maka muno. Nolwaki mutunuulira nnyo ekyokukola emikolo ne mwerabira obulumi kwegamba mulinga bagamba Samu tabaluma engeri gye yafaamu. Samu atuluma era atuluma nnyo engeri gye yafaamu maama yennyini muganda wange yeyabireeta n'oli omwana waabimanyi gye baatandikira era nze mbadde nga n'okukola emikolo bo bennyini be bajja okutandika bakimanyi. Kati mwe mufate okutunuulira ennyo kino okola emikolo kola eri nga mutunuulira oli akola emikolo lwaki temukyokera ku bano? Bali oli omwana ne muganda wange bamanyi kye baakola era gye bajja okutandikira emikolo okutuuka kwani oyo mukamwana. Ye bw'olirwedde kambuze kati nk'omwana gw'olirwedde emikolo bwe gikutuuka ku gyo. Nze sitegeera mikolo ki gye bagenda kunkozesa kubanga singa bannyonnyola wano emikolo gye bagenda okunkozesa kubanga nze olwedde nagaana n'abaana bange okubeera nga babeera mu bintu ebyo eby'emikolo ebyo ebyegundi kubanga abantu abamu bajja njagala nkubuulye wumala ne bakwata omuzimu kati bayinza okwata omuzimu gwa Samu ne bagusindikiriza omwana kubanga omulenzi alina aka ate ye musika kati ne bakwata omuzimu gwa Samu ne gutandika okubonyaabonya ki omwana wange. Nze ngamba bafune musawo muganda nga bafumula bufumuzi. So sikuddaawo kugamba mbu baagala nkola emikolo egisinga kambuze bano bana bawala mwe mbatunuulira nnyo because kati mulinga bagamba famire weddeyo taata taliiwo baganda bamwe tebaliiwo omulenzi taliiwo kwegamba bonabona babyesambi simanyi kikyo kyemmala mutemulowooza nno kyekiseera kyemwandibadde mutuula wamu mmwe nga mmwe ne muteesa engeri gy'okumalamu ekizibu kyammwe. Omanyi lwaki baagaanye ono bwe buzibu
Kubanga obedde labanze gye yansindikiriza nenga ye nyumba twagizimba mmameka babiri nga tukolerera baana baffe okiraba naye njagala nkubulyenze kye nandirabye mukadde kye wandikoze kwe kukwata maama n'omutwala wa ewuwo
mumuje mu nyumba y'omwana. Waliwe chichagia sobo kama mama kuva wano nga tanaba kuona. Kati kuwalemesa achi. Nenda si kulemesa sonyiwa mama. Tuyoke tuwe hey, wa kati ba kutuwale wa. Ona yanyini malaya yensi ke bako vye wano. Ona babu kwa vye uwa malaya. Aye kwa sa mama ye kwa sanze. Kati kwa sa malaya malaya. Lepako owe chitari wacho wachibo na kwe. Kwa malaya. Kwa kwa ya salila unyumba ya mwakina. Sima nyari chitari. Tuwale. Situka genda wana afa munajane muri omulambo gwajjo gukekira mugenge ate chachi bales oze kulabo bana afa okala akalanye ekubikose wabo tumira mantya kukazi koko ngaje chizoba na sigori agala bagano baga yenze ekikuru kyenda byonna muogera ze ekikuru kyenda ba mamukadde kwato omulwadde omuje mu nyumba yayo kaina jaraga matanawona ngatona sene ade chogamba je wabana namaliza mikolo mama tava wanu nja kubera obakuba chakule chitubule kaina jaraga bera mwoli na kubulerewo obula banango obakuloje mwana gwe asinda wenda kula gwe ngawo gambye we wakuza nakula acha we wasimba nemera acha oulira yena aleka uli okoko yeye yela panga ayogera nti wa mama kenda sinda kumutima nacho mama andika bintu mama yamene mama nacho mutankuwa simwa batandike mama ndakuleka fa werekera werekera fa mbuza twama werekera werekera twama werekera tuleke twe werekere tuddeyo je mugenda aba era mugenda aba situke mulabe ya mugenda
Kwata muganda okubanga gwebya linga akyayogera yagamba tafuluma nyumba eyi nawe era tafuluma okiwulidde nagamba tafuluma kati gwali n'okumwogerera okolechi osala amagezi ave mu nyumba omulwadde omutwale oba agende wabba ave mu nyumba y'abaana kubanga galigambo byoli biba bingi wano yagamba nti abaana nabagaba omusajja omulala abaana ndooza maama obasanzeewo okiwulidde tobalabye abaana bo obasanzeewo ebyo byonna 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 bye bagenze bankookera nga bajja bagamba mbu nze sajja mu ddwaliro saakola maama byali yabuyimba oyo wabula sooka ondekemu nze nyinyonyola maama ndekamu maama nkubuulire njagala nkutegeeza amazima gennyini oli mulamu wange omulenzi yennyini eyantaayiza ne mu ddwaliro nga tanzikiriza kuyingira okiwulidde olunaku lwennyini lwennyini olw'okuziika nkomawo wano nkima ebintu nzijja okuziika nasanga nga n'okuziika simanyi kiki nga balamu bange abo bonna bonna bakozeeki banneesambye bampulidde wano nnyonnyola ng'ogamba nti oba mukamwana yabaaki oba yabaaki zeze ensonga zange nentuuka nga bangobaganya bugobaganya senga omwana oli obuwala muyita wano yennyini yalaba maama ng'ali alina by'alaamiriza bwe yabyogera wano maama ne yeegaana olubolukirika nansirika ki akosirisa kulumbyako emiryango ndeka nti maama zeyayingira ayogera afuluma ayogera maama yayingira ennyumba eyo ng'ayogera kati kwamumanyi era nawe mwagaliza bulamu nabagambe tutwazi wano kulekaana mwasimba eddagala aba mbu mubitookemugenda ddejjayoakaakaibokewepale kufumbirwa era gyoli ndi bulungi oli bulungi mukaibagobedde inda nnyo kaafe okyakifuula nti kiri kunze naye kaafe kati ate mugenda aba muba tugenda nemugenda babiri anti fukamira weegayirire kulindako genda ogyeyo eddagala gye mwali nayimba kuba mwali babiri suzi mukoze okulekaana kwammwe nga nsirise mbatunuuliddemu nti nyawo nze sigenda kubeera mu kasasiro wammwe ontegedde mukadde kiki kyoyogera ekisembayo nze siina kyeneetaaza maama wammwe kasayakera ku makya naaba nga yafaako okusamwa saamu mmwe mumanyi oli omuntu eyandibadde akeera ku makya neyeetonda omudowooza muwulira ebigambo ebimuvaamu mukama naye umalu neetonde kwenkana wa puroguraamu eno tugibaddemu naawe okuva lwe yatandika omukyalo oyo mwetondedde ebbanga kinga naawe okimanyi neetonde kwenkana wa bannanga abatulaba nga neetondedde omukazi nabbanga sisobola kufukaamirira naye nga nkwetondedde ekimanyi kale tusonyiwe maama musonyiwe oba kyoyagala oba oyagala kulya mulambo gulye ati owulira bwebaogera nawe nalyokaoza mbuyeo nze kyenjogera ekisembayo ono omwana nga baakola ebintu nennyina nze siina byenakola na maama mwana wange nze omuntu njamusitula mujje mu nyumba mu mukamwana abeere mu agenda ayogera waba yajja ayogera ayina kuddayo ngaayogera lwaki mutwala atayogera olwo kati mulabye nti mumwagala ne mukazi we nga waali mulabye nti mumwagala bulijjo muli luddawo ajja vaawo ng'ayogera abaana basamu basooke bayingire munju tuyoke tuveewo nga mulimu nazaa kyogamba oyajjanga okukyala nga saamu akyaliwo wasulangawa
Wasura anga wafanga na wasure mbanyi. Chanyini echali echafe echa mwami wangi. Yanyini mwasura. Abitereza kubanga ne kitanda kyenyini muganda we yakiwanika nzana lini no kwanika ekitanda abana benyini okwala we yayimiria na gamba tebasibwa mafufu bamalage na mdieni Yesu subira chobere elitu mukanda munange nachogeza mto kati zemba denga nza sirina buzibu na mkadde ne yenze ngamba ekintu kimu nza sirina na ye buzibu abo nani nabasonyo omuntu okwagaliza entana ate yena abera mu bela we mwagaliza ye yasobola okwogera asobola sirina buzibu na mama ate sinza mundi za lumbe ate sinza college ne yenyini yasobye bintu ebyo bwagamba nti samu amwebakako oyinzo kyo kwebakira ddala wetwebaka waba yakiriza okayo kawo awamulire ngagamba okubala mikono yadda amakate gaba mbuzi bwetuwanga twalinga tusowaganye byali bibakwatako mama waba twali byali bibakwatako basobola okujja balwanirire mukubanga tebakola ze kyokuba omukulu nti nali mukulu ku samu ekyo si kyekyali ekikulu ennyo yali asiimye nsi naye njagala nkubulye nga bonnabe bagamba munne mukulu ku mwana wange ntya bweba nali mukulu ye yansiima size nakwana samu samu ye yangu okiwulidde naye ate nayagala nzanzije wenzalowooza sirina mange yanzaala ayagala andisenanzuza ku kkubo ne ntambula nga mbunga maama yampisa bubi nnyo naye mukama amusonyi kakati obadde ani oli gundi suzi kyenjagala okubuuza ogambye maama otava wano oteeseteese kukola kikati because nze luno lwenkomekereza okola program sigenda kukuddamu kubenyoolerako okujjako nga mutudde wansi ne mufuna kyemusalawo nga famire sigenda kuddamu kubeera muno kasasiro wammwe okujjako bwe munaba mutudde wansi nga famire ne muteesa ekintu kimu ne mumpita na kyemuteesezza woteeseteesa kuteekawo maama wo alo ekintu kiri kimu nze maama sirina gye ngenda mmuteeka naye ekintu kiri kimu omukyalo olitasalawo lwaki tasonyiwa maama lwaki tamusonyiwa n'akola emikolo maama n'aba bulungi mwe bwe mwali mutasaamu lwaki emikolo nze ebyomutasaamu umalu nagamba sibimanyi maama akantu ke yangambako katini ng'akomwekereza alyoka alekeraawo okwogera era nange ne mbanyonyera nga maama we yangamba nti ensobi yagikola naye yali talubirira saamu naye saayali alubirirani ajja kuddamu ayogere musonyiwe ajja kuddamu ayogere akubuulira ani bwe yali alubirira onooba omusonyi era nga emikolo gikoleddwa kubanga kati era ne waafa tolina kyogenda ganyigwamu tolina gwe wakitiibwa kabeere mulamu kabeere maama wono kabeere mukulu wo tolina gwe bwebwera towera ntwala nti siba wakitiibwa olwokuba njogera amazima maama nali kuvumyeko amazima ng'oyogera buli kintu kyokookera obukomaama nali muvumyeko maama yandikuwayiriza ne wali omuvumyeko maama nali mbaddeko ne maama okumala oba wiiki emu oba ennaku ebbiri maama nali nkuvumyeko kati njogere ntya weba ennamba yo sigirina neegonze bwegonza nti kuba nti ki si buli akubira nti mba nina ennamba ye kati gobeera otya nga tolina namba ya maama wo njirina lwakuba kati essimu takyagikwata mulwadde essimu ya maama nze nali sigirinaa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 a
Program zula mazima na kuchana ya fair zula mazima express wote wetutambode mmoja kwa sorting mna mazao kwa sorting mmoja kumpita mna mama mna mazao kwa sorting mmoja kumpita cheje ba mtwala simanyo ba mwinayo je mtwala ogambyo inajo mtwala mmoja soka mtule nyabu simanyi chicho komekereza ako oyayagara nje komekereza ze sina mizizo jengenda kola kubanga ebintu byonna byasoko kuva kuntandikwa sirina chengenda kola singenda kola bya mizizo abana bange tibayingira bya mizizo bwento bwe nkomekereza ebyange ekirala mama namusonyiwa. Okay, program zula mazima no channel fa zula mazima express wetu tutamde madena mteso kola Derek bisigadde be nyine bantu bajja kusoka be sorting then bisigadde wetu tutujogenda barabara kabisa tutsinganona ko ruddako bye bye andi musituke mugende ngawe mwaze mugende mama sigala wanu mugende oba mugenda gwedda mukazigo ko mama genda